Atematu ebya mukyala Shamim Malende byeyongedde okubanga atematu bitabuka era nga essaawa zino yeetaagira ddala essaala z'ogwe munnayuganda yonna gy'osinziira ate omuntu ayagala enkyukakyuka. Omukyala Shamim Malende atematu yaddusiddwa enkya ya leero wali mu ggwanga erya Kenya mu Aga Khan Hospital oluvannyuma lw'okubanga embeera yeeyongedde okutabuka ate nga matu eby'eggwanga erya Uganda mubimanyi amalwaliro oxygen esawa yonna masanze gavaako era abasinga bagambye omukyalo ono katumwanguire tumuduse wali mu Aga Khan Hospital asobole okubanga afuna obujjanjabi obumala aleme kubanga atufaako naye nga embeera yo etiisiza ddala bonna bamusemberera buli omu abeera ku bunkenke. Omukyalo ono mwatu tweyongere okubanga tusabira omukyalo ono kubanga mwatu etofaali ddene nnyo lyayongedde ku struggle omuli okuwozesa oba ogenda nawolereza abaana bali mu makomera nga tebamuwadde yadde n'ennusu oba yadde n'ekikumi era mu mbeera eyo ate nga ye woman MP owa Kampala ng'emabegakaawo omukyalo ne yabadde yakawa abantu zi life jackets naddala oba ne zi reflectors aba boda boda abo basobole okubanga ate mwatu tebagobwa mu kibuga. Omukyalo ono akoze ebintu bingi mu kabanga akatono ke yakabeera ku ntebe nga woman MP owa Kampala era nga essaawa zino ffe tugezaako okubanga naffe tumuweereza essaala omukyalo ono asobole okubanga atereera naye ng'ate mwatu tanadda ngulu bulungi olw'embeera gye gyalimu. Omukyalo ono Shamim Malende naye essaala yo ate mwatu ejja kukola omulimu gw'amaanyi ku bulamu bwe naye nga tubagamba yonna gye musinziira Jordan Qatar Saudi Arabia Bahrain tubagamba muli big nnyo ku mukutu ogwa PROJOURN Media.